It is the final channel beat in the know. Chief Justice Alphonse Owinyi-Dollo. Avudeyo na agamba, tojanga mukoti kukola mufujo. Kuleta mufujo mukoti. Uobawa inapulani B. Ngokirizandio inapulani B. Genda maso. Ogende maso nepulani B yunga toze mukoti. Na ye uoboze mukoti, tujia kusala mazima. Chinono chidiride statement. Ona kurwalero, Supreme Court. Euliriza omusango guno gwa Bobi Wine oba NUP gweropa President Museveni inabye ulide ndozo baye yo ye first hearing bidi awo mpola mpola Supreme Court oba Chief Judge Owinyi-Dollo na respondinga ku statement ya Bobi Wine we yagamba nti no jukira omusango guno muzibuzibu ekisooka babagamba bagenda woleze dakika 3 empoze endala yonna ebere mu buwandiike ekitabangawo eyo president nayo ebe settingiddwa nti empoza ebere mu buwandiike fetulabo buwandiike bwamwe tusalewo simanyo wana abawo cross examination mwezi dakika 3 simanyi kuba fetwali twesunza okulaba ku basajja abakulu nga bakaaba gulabika omukisogo tegulewo oluvannyuma n'okubeera nga teri mu Uganda ategeera bulungi Teri muna Uganda nga ategeera bulungi. Ayinza kubeera awo n'alowooza nti kkooti eyinza okusalawo ekyenjawulo okusinziira ku byava mu kulonda. Oyo muna Uganda alowooza nti kkooti esobola okusazaamu ebyavudde eri okusinziira ku bujulizi oba ku mpaaba. Ne bw'ojjawo Bobi Wine n'oteekawo Zanero, n'ojjawo Zanero n'oteekawo omuntu omulala yenna. Constitution nga w'eri oba Uganda nga w'eri, kkooti tesobola kusazaamu kulonda. Echo chona bagamba da insala yomusango yo ngisiba ko ne sente ndite basobola kusazaamu kulonda kuno te basobola kuddamu olwensonga ensonga ziri ngasatu ensonga emu president chitegeza ebyali bibaddewo ko there is one constant factor nti buli gworopa president Museveni mukoti Kote ya kusalawo nti waliwo ko buvuyo vuyo na yo buvuyo vuyo obo tebuchusa byava mukulonda eyo nsonge mu president ya setting bwa because kote yo yagamba olino kuleta obukaka fundu che bakubye nokwata nti bakubye si che bakubye gwe kyotebereza nti bakubba nota bakwata kyo bakutenti no bakubye ngaye bachikuongera chichusa percentage walino jja obato sobola proving echo Then it's also kusinga musango. Sobolo singa, wali we mivuyo bichibichi na magama na yero kusinzira. Nyo jitandi ba dewe rabandi kusinze. Koti ya Uganda wete ya wesala. Kati Bobi Wine ye yavayo, because echo na yachi manji nti wechigyo kuwa, yavayo na agamba, wesi wangu la musango, wesi kula wenti, then tuja gina mkoti ya abantu kati. Owinyi-Dollo na mudiza na agamba, woli na pulani B, then to inanso ngarwati owe na mpulani A. Simani wachi Bobi Wine ni musibako nye chintu cha pulani B, Kapulani bisi ya jogira, Dr. Besigye ya jogira. Dr. Besigye ya jogira pulani B. Ya wali wodo wozi, Bobi Wine nga gamba, ya ina pulani yemu yoka. Pulani yemu, ya kuja President Museveni Muntebe. Ye pulani E yoka jali, natahina yo pulani B. Kusinzi la kufikambo vya Bobi Wine. Leo Chief Justice amugambie, wabawuli nechilo wozo cha pulani yonendala, tewandize mukoti. Ensale yoku bidirwa chindo wozanti koti mu Uganda tesola kusaza amukulonda okulonda kwa fetu kwewolirako ne sente okutege ko okulonda chiri too expensive in both terms of time terms of money kati waliwone senyigo mukambwe teri yonsi eyinza kuva mukulonda negamba anti ekuddemu ngate tulina sente tewali budde Waliwo senyigo mukambwe. So, ogenda mu koti. Teri koti. Because koti na yowewe salo musango. Tesala busazi ntio esala mazima. Koti basala kusinga. Wabeira woko sinogamu. Wabe chechi na singo kubechi. HIV. Chechi na singo kubechi. So, sisubi la koti. Kusaza amukulonda kuno. Kunsongezo bini. Ensonge ndala. Yeri Bobi Wine jiaba dagamba. Antivanobo na. Bakole deko guyato temu koti. Ate. Era ya appointing authority kizibu nnyo kuwo omuntu omulimu n'akuvaamu kizibu nnyo asobola okuvaamu ku buntu obutonotono naye ku nsonga ennene ng'eno kisoboka obutasoboka
chisoboka obutasoboka. So siri omu kubana Uganda abalinze nsala ya koti mbuno okulonda kunadibwamu. Nchimanyi tachisa nsabanji wano kufaino chano nege mazimu. Ge mazimu sobolo okunyigira ku mazima ago. Agange sigambe ati ge mazima agava mukalulu. Ebyava mukalulu nalonda naye nange bibalangirira bye mmanyi. Naye katugenze ku another level ku digesting ati ekyava mukulonda. Sisubira sikati sikati kisoboka obutabeera mu regime eno koti okusazaamu okulonda. Maybe muziriddako naye mweno tewabadde w'okulonda tebakusazaamu. Ebyo bikola Kenya. Ebyo bikola Kenya ate eno bagiyita Uganda. So ekyo tekijja soboka. So Chief Judge munyivu nnyo eri Bobi Wine. Jukira Bobi Wine yali asabye abantu basatu bave ku Supreme Court nga kwekuli ne Chief Judge mukuwulira omusango. Ye nga agamba balina akakwate ku President Museveni gye yaloopye. Wayinza okubaawo conflict of interest. Naye conflict of interest yeno tewali newe nandibadde nze president nga nina authority ezo zonna. Nze nonda ba judge, nze nonda electoral commission, nze ndowooza ekizibu ekinene ekya Uganda kiri mu constitution. Ne bw'ojjawo President Museveni omuntu omulala yenna n'atuula mu constitution eno nga bweri era abajja kukalakata bukalakasi. So ndowooza after President Museveni because kyo walina okubaawo Uganda tekoma ku President Museveni. After President Museveni ndowooza omukulembeze yenna anadda mu buyinza bannayuganda balina omukwata amangu ennyo ne bamugamba ssebo tutuuse constitution ye tasiki yokka omukulembeze anaddira President Museveni mu buyinza nga President Museveni amaze okuwummula ku by'entebe bya president anaamuddira mu buyinza kyayinza okukolera Uganda kwe kukyusa constitution kyokka amaanyi agamu gakendezebweko mu president's office kuba kyekizibu. Si muntu amanya agali mu president's office manji nyo ndoza Uganda gerino okuteminga kati awo tuze ku level eyo kuwozanga se yo kuwoze yo kuanalyzinga ngebintu bijje muntu ndi wa red ndi wa yellow ndi wa blue nga tuze ku page yetugamba tuli bana Uganda tulina okusoko kufuna ne constitution empya kubeno ya 1995 kati ye weddewo yagwawo lunaku lwe bakola wabachenjinga term limits. Awo yagwawo netandika okumogoka mpola mpola paka kati tekyaliwo. Kati tulina kyefaananyirizanga Omuganda wayinza okugamba nti okuuma lubugo lubaale ye mubbe. Kati omukulembeze yenna anaddako after President Museveni kyokka kyayina okukolera eggwanga kukyusa constitution eyo tusobole okulaba nti nno kati buli akaayana abasobola okuleeta ekirowoozo kye ate ne tugamba nti kale katubeere iko. Naye kati nga ebiri ofiisi ezimu zirina amaanyi mangi nnyo okusinga ku ndala. Sijja sukkawo wano ku musango guno nja sigala ngogoberera ndabe kiddala ekigenda mu maaso. Pretty. Sexy. Samelo, best. One original we gonna say. Uno mulembe kokonyo. Wate kere se foyo. Malo tunula kokonyo. Ega na biesa sobu wero kokonya tabie. Uno mulembe kokonyo. Wate kere se foyo. Malo tunula kokonyo. Ega na biesa sobu wero kokonya tabie. Wembe bil. Bulungi kuboda odundo sita myebisambi bibweru abantu bonna balobye baligisa kwe fude tebafuna kabenje akagoye teka kutuka okepise molinga piko mubira figayo siye singayo bulungi rabono ekizone nga kiri kungule wasize mima mama jinereke tajikira kechibumba obijja mpola mpola tebikutuka kansa mulengera mu maso girl Bakambo zina bend over, only mukanye you know bakutenda. Now I ya ye ba ye no bakukenga. Bakambo look patako at yakuzini sa bend over. Bend over, girl. Bend over, girl. Bend over, girl. Kokonyo, kuno mulembe kokonyo. Wate kere se foyo, bulwa tunula kokonyo.
kokonyo Ebya na biesa zomu wero kokonya Wenyamo Gokanka nyobutula Otambulo sakala kabina teka kukweko Mafuta legingo womunda mwabusula Musakala busaka zimbuna kokonyo baby Wasize riso mama Echi wukulu jikusinga kovyo yavyoka Kaninde nkuwe yorene tonya Eja binaza Dokamba sakula ula ee Labate chinte za kanyewa Ya kukari ya kamasu kote kati ya kumkwada Disite bona tenga ndishapu ya kukwamura Ogendo bidomu ya ye Chewe pikiro chimanyi Mama mudinka, tata musumari Zembera mukongo senga yo munyarwanda Na yate wansaze jembaru Kuno mulembe kokonyo Wate kere sefoyo Mulwa tunula kokonyo Elia na biesa zomu wero kokonya kabye Wabula wankubite kamini Wabulirewe renyumba no jifuluma Mukomba undo usubi no bulona Na ye neiba chichicho yeresa Wabula wapisa mavere Kambe wanonga neiba tona wakwabika In fact kangende pite polisi Government ye kuyambe kubaze tena nyama Nasigala kulisa maso Limu kilabu na yate ningali kubichi Abana vesa zobu welo walero Bano wajise mute Sikuta don't talk bad people Doba kiamba kuba mafika batye Sikuta don't talk bad people Doba tia kiza ya kisingalinya bend over girl Bend over, bend over, bend over girl Bend over, bend over, bend over girl Sazo buwe